Aba familia ya Daxx Kartel bavude ne bawakanya Momo 19 byayogera byonanga bagama nti bya bulimba. Momo 19 yavude nayogera nti eddogo lili abavira ku separating aye ne Daxx Kartel. Naye aba familia ya Daxx Kartel bavude ne bawakanya Momo 19 ne bagama nti byonna byageza ko kogera bya bulimba. Ate waliwe songa nabo zebogerako. Byonna mbikuletedde de ku the buzz UG ne tukugaman subscribing onyigene ukadeka notification osobola kuwanga ofuna updates zona mu entertainment current events ne sports mwena amazo ku subscribing mwebale nyo baganda bafe abali mu diaspora namwe mwebale nyo kupanga mchali ku the buzz UG. Daxx Kartel ne Momo 19 bar reuniting ze ngaba muchima inti bano ba separatinga nga bakamala okukola embaga yabwe oluvanyuma lokola embaga bano ba separatinga era abantu abasinga bali surprised nga bebuuza kiki ekigenda mu maaso bano wadde bakamala okukola embaga ate chi endize in tears. Abantu abasinga bavanyi bagamba chi endize in tears naye sawa zine kiriyo Momo 19 ne Daxx Kartel bazemu okutambuza obulamu kati bali wamu. Naye Momo 19 yagambye nti esonga lwaki ba separatinga lyali dogo. Wabula oluvanyuma lwa Momo 19 okuvayo nayogera kusonga ye dogo, mikwano gya Daxx Kartel ne ba family member be bavude ne bawakanya Momo 19 byayogera nga bagamba nti byonna byayogera bya bulimba. Bagamba nti Momo 19 byonna byageza ko kogera bya bulimba. Muganda wa Daxx Kartel aitibwa Lule Lule yavude nayogera nti Momo 19 oluvanyuma lw'okubeera ne Daxx Kartel mu bulamu yagoba mikono ya Daxx Kartel, yagoba ba family member ba Daxx Kartel, tayagala Daxx Kartel abere ne mikono je, tayagala Daxx Kartel abere ne ba family member be. Eraga matize zimu kusonga lwaki ne career ya Daxx Kartel ya music tegenda maso. Eraga mati Daxx Kartel nebo mkubira esimu ngo yagala ku meeting akugama titoja waka. So chikulagira danti Momo 19 bwebuzibu bonna okusinzira ku family ya Daxx Kartel ne mikwano je. Momo 19 tayagala Daxx Kartel abere ne mikwano je, yamugoba kwe mikwano je jonna namugoba ko ba family member bonna. So baga mati zezimu kusonga lwaki ne career ye ya music tekula. So oyo ye muganda wa Daxx Kartel Lule Lule iraga mati Daxx Kartel nebo mkubire simu ngali kumpi ne Momo 19 tajikuata asoka kuvao nagenda wabali nalioka ayogera nawe kusimu ngoli muganda we. So chikula gira dancho buzi wamanyi wakati wa Daxx Kartel ne Momo 19 na ye ba family member ne mikwano gya Daxx Kartel bagamba nti obuzibu bonna Momo 19 ya buleta. Oluvanyuma lw'okubeera mukazi wa Daxx Kartel yamugobako mikwano gye jonna baganda be bonna, Daxx Kartel nasigalawo nga tachaina mikwano nga tachaina baganda be ngali yeka mu bulamu. So zezimu kusonga lwaki ne music career ye tegenda maso. Era bagamba nti Momo 19 ebanga lyamaze ngali ne Daxx Kartel taina kya mongedde ko mu bulamu tamuzimba. So baga mati tasobola kutwala Daxx Kartel mu maso abo bebenganda za Daxx Kartel. The buzz yuji kwetu chali tukugamani subscribinga onyigene ukadeka notification in case tonaba kusubscribe.